إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واسعد الله اوقاتكم بكل خير atendezebwa allah subhanahuwataala naamatenda amalungi agatali mbi bwonna alla subanawataala uwade buwangaman lfeakirai yafe numalnawadbulanabeyi yo tuberenga tuebaza alla ubanawataala obulamu bunola uawalwatuwadde tuberengatukola bintu bibii itibwa esooka tubeere nga tukola ibada nyingi nnyo tuongereku ibaada kwezo ztuna zetuyina tezitumala kuingira janaya allah subhanau wataala ekyokubiri aba ebitiibwa tukole ku tawuba tukwate ku rabba tusimule kumazambi getukoze buli muntu enampulizo lwalero eri akoze ku zambi alijukirira ddala bulungi nnyo

stigfar kwata rabba simula stigfar alla san tala renaakusywa tyaomwoyo gwange myoulamira abatusoka naffe abajja oluvanyuma lwabwe nabagenda okuja oluvanyuma lwafe alla subnawtala kybalamanala subanauwataala abebitibwa

نوكتي الله سبحانه وتعالى تينجرا تجت كويبي يينجرا بيوجين دوك الله سبحانه وتعالى يسون قرواتهم بك محمد صلى الله عليه وسلم يتقبيزه لا يجزد دوان ينجي نيو متينو كويرا الله سبحانه وتعالى دوية سوكا بك محمد صلى الله عليه وسلم جاتو يجزا إقامة اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى كان بدي يوم من دقمو اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى أي الله إنك سوى بيدين ومبا الله إنك سوى بيدين ومبا الله إنك سوى بيدين ومبا أبرونا تو سبي الله سبحانه وتعالى توب سرا بسبي الله سبحانه وتعالى الله يا بقره يا صغير واشي سوره الفاتحه جت سابو لول نيمال نغاتو بولو نغاتو غاندو كسالا توكتا كان مليمي تشيامه تشيامات يهلل الصراط المستقيم اي الله تلومنا مكو بو اغلوكو فو اغلومنا الله سبحانه وتعالى يا بقره وان بك محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه يغاماتي غتوسا

okute Allah subhanahu wa ta'ala na ko tuku sabi Allah subhanahu wa ta'ala wal afafa ay Allah okutuku saba okubeeranga otuwa obweto waze no obweto waze ku ya Allah eriya abantu kisabi obusabi Allah wal ghina ay Allah kusabu bele ngopa no bugaggo bwa bulingiri yonna yonna iddua baka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajitku biliza tusaba tuyitizo yo Allah subhanahu wa ta'ala اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. الدواء يقول بك محمد صلى الله عليه وسلم في جريزة. اللهم آتِ نفسي تقواها. اللهم آتِ نفسي تقواها. زكّها أنت خير من زكّاها. أنت وليها ومولاها. اللهم آتِ نفسي تقواها. زكّها أنت خير من زكّاها. أنت وليها ومولاها. ebigambo ubitegezaki ebyo allahuma ati nafsi takwaaha ai allah nkusaba obeere ngu owo omwoyo gwange takwaaha okubeeranga gukutya allah we omwoyo gwange okubeera nga gukutya ekitibwa omwoyo aabitiiwe ekitibwa omwoyo obeereogassa ebintu bibiri obeere ogasse ekitibwa jasadi ne ruhu jasadi gwemubiri ruhu gwemwoyo omwoyo ogwo guyina omubiri gutegeera era gukwatibwako naye lwakuba enga abantu tusobola kuberana tugutunulira tugulaba nmaaso gaffe naye obukakafu obulaga nti no omwoyo go inegera allah subhanau wataala malayika ekulamu omwoyo eyitibwa israil bwemala okukulamu omwoyo gwamwanaadamu bwaberanga abadde mulongoofu egukwata

أو الله سبحانه وتعالى كتى سبب صبي الله، بريء ما أنتم، بتوجرك أبو حسوك، بتوجرك بكر، بعمر ألزمه كلمة التقوى، الله يبان بذي تعبير الله سبحانه وتعالى، الله يبان بذا، الله سبحانه وتعالى، يا شنو راجيهم سجوم ماني، اليوم وترتي مميم بيا إذا المرء لم يلبث السّياب من التّقى. تقرب العريان ولو كانك كأسيا سنقو مدو أبيرا تجيان بدكا بلو تياكو تيا الله سبحانه وتعالى موتو يا أبيرا ويريري نلو أقوى الدنغة مارلينة يمول با يام بدك آيام الداني للدبولونج نلو أقوى الدنغة بلو تياكو تيا الله موتو يا أبيرا نغالي ويريري نلو أقوى الدوك سوف سري الله اللهم آتي نفسي تقواها أي الله سوف يرين ووم ويقوان كويرانغا مكوتيا زكيها أي الله قتكوزي ai allah gutukuze anta khairu man zakkaha kwanga allah go mutukuza shingo burunji allah bo singo kutukuza jukirat allah yagam quran karim qad aflaha man zakkaha amazo kwesima yesime o ya mazo abelanga tukuzo moyo gwe qad aflaha man zakkaha ngo kutukuzo moyo gwo o belanga na choyina ku sababu sabi allah subhanahu wa ta'ala echo sababu sabi allah subhanahu wa ta'ala okutukuza omwoyo okwo omwoyo ogwo tegubeerako nfuufu naye kitiba ougutukuza ogutukuza ogugjamu ebirwadde ebirwadde byomwoyo ebyo nga al ishiraak walkufur ashirik walkufur ogattaku allah subhanahu wataala nogujjamu obukafiri ouamu gattaku allah subaanawataala nogujjamu obukafiiri okutukuza omwoyo gwo ogujjamu hawanafsi okubera nga omwoyo gwe gukolanga bwegwagala alwo abantu abalana wegalanyoegala kyayina okukola nga tafayo alla sbantla akikiriza oba yakigana allah subanataala anifaa ogutukuza okuberaga guam obunafus omoyoglbnafus alafula ogutukuza okuberaa uamu obugayaavu

اي اللهم اني اسالك الهدى اللي مو بيجامبو بنبي وكبيوكا اللهم اني اسالك الهدى اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللي جامبو بنبي وكبيوكا بسم الله الدوي يوك بنبي وكبيوكا اللهم ات نفسي تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها kyannaku nnyo kyannaku nnyo osigaana omuntu omuwala omukyala osiŋgaana omuvubuka ngaakutte oluyimba lwomuyimbi sente singa kumi nabbiri nga zimuli mumutwe nga aluyimba oka lelutandika mpaka ku om naaluyimba buyimbim yabikwata bukwasi nga bikwata ku redio ku tvi nabiteka mumutwe natandika okubuyimba nga newa aba atambula awo nayimba nimuteka iya foni matu nimtani ko kuyimba tebukimanyi tine nyimba haram ni buru ugabo obutone nnyo ate obwa makuru nnyo fi dunya wal akhirah nibutulima omuntu jja kusinnana nga ali meddo kwate sduwa zine bibi allahumma inni as'aluka huda wat wal afafa wal ghina ayyam allahumma ati nafsi taqwaha zakkaha anta khayru man zakkaha anta waliyuhum mawlaha edduzo zekwate konnyo ويتزوك في رنغو زي صماء ندامك في رنغو نغو بدو المقسالة مسجود ياهو ندام السجود ياهو اذكاري زي سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اللهم اتي نفسي تقواها زكيها انت خير ما زكاها انت وليه مولاها الله برنغو موسبوك في رنغو متياه هبانك تسوي الله سبحانه وتعالى اه برنغو اتوكو متياه هبانك تيا ايها الذين امنوا هبانك مبكر زي

nga tegeza kigambo kyakutya allah subhanahu wataala hadisi gyenjaga tujjukanyeko beisini Allah taala tujamu ekyokuyiga hadisi ejibwaku abu yali ya ya atugamba nti omubaka muhammadin sal llah lei wasallama yagamba aat abantu bano basatu oba ebintu bino bisatu man jaaa bihinna mac eliman omuntu wanagena byo mumaso gwekitiba allah subhana wataala ngaabikola ngaabirina omo nekyo ngaamukiriza dakala min ai abwabi elganna shaaa omudda oyo agenda kuyingira gena bagenda kul anyon ynmnayaala ebintu bino bisatu kasakakutana noobera nga obikola allah subahana a taala bagenda kugulawo egjana oyingiremu muggana mumulyango gwoyagala oba mugjana gyoyagala mwogenda okuyingira se ekyo kyokka wazawaja min huri el ain haithu shaaa abage ka nbategeeze kino mugyena kubimu ebyengeri ebisingamu okubeeramu ebyebbeeyi bebakyala abavubukamu namuwulirize mwaba pakuka pakuka nbukyaala obweduniya obwa haramu omuaa ya waaamaabkukirabwerere omukyaara ayitibwa omuyara yalwa yemuaaa wahala ea inzakaitakakyaala nmwena mwna abauakua nbukyala obwaharamunokuduniya yagamba allahamubaka muhama aasalama

allah nakwata enjuba eno nakwata nomwezi nga tebyaka omukyala naekibato kyenakyoleka kugulubwa ti eduniya yonafuna ektangao lekibatukyomukal oyo kwaba abakala bomug omukalo o nmala awande edsulmu lyokalyoka kdniya no tlfeensiyona euniya yona ewuna akawowa okusinga akalifuwa misk oba kalifuwa gegosinga okumanya nti awunya nnyo oba awunya bulungi nnyo agenda okukola bi ygenda okufuna ebyo nawe omukyaala abasajja abmugjana gyebali tonakuwala omukyala nuuiandaba muaaalai ys nam abakyala waliyo allah subaanataala basajja aabalungi ansa babategekedde abalie muna nga babalindiriddeea

ne mukyalawe gwe babadde kuno ku duniya omukyala oyo agenda kwera mulungi o mulungi no kalaala okusinga abakyala boomujjana bali era nabe bagenda kumutunulya nga bamutya abakyala allah batekedde abaami mujjana bagenda kutululaono omusajja ayingidde ne mukyala we mujjana allah agenda mumutwala mu saluuni amulongoose amunyirize ate agenda kuba mulungi nnyo okusinga bali allah subana a taala beyatekamujjana kitegezaki nti fe abafumbemu fenna faaiyo okulaba nga mukole eddini allah akuwa oyingiremujjana oyingiremunemukyalawo omuddu yenna allah gwaliingiza ejjana nga mukyala nga bbawo si mulongoofu allah agenda muwa omusajja mujjanaomusajja omulungi ennyo wakathalika

ndasaa ekintu kinoksogange nagusomesaomabegaawo maba mu aya zetuwasomako emabe gaawo asangamukyajukira abange tuberenga tusonyiwa banaffe buli muntunaagla okusianaalla ubanawatala nusimegezaroiaallah subanau wataala yemusonyi

omuntu owookubiri n'omuntu yinna asasula ebbanja nga ebbanja eri akirimusasuza kutya tya atya butya bwanasinkana allah subhanahu wataala ngaacya ayina ebbanja abange tubanjibwa ebbanja oba amabanja gayawulwamu emiteeka ebiri waliwo ebbanja eriwo wakati womuddu n'omuddu newabawo nebbanja eriwe wakati wo na wakati wa allah tusasule amabanja wakati wakatiwo fene allah mabanje geswala mabanje ga ramadan mabanje ga zaka amabanja gahijja tugasasule tuteke ebintu ebyomunola oer osasuddew ye t olweban ezib o wtiw ebbanj zibwe nyo okwerana tuisasula

yasiiba yatoola zaka emirimu gyegyo gyeyakola gimuggibweko giweebwa abantu beyaly aza amanya gyeya beyaly azamaanya mu nsimbi mukubavuma mukubageya mukubakoleko ebintu ebyamu byona abange tusasule amabanja basiramu tusasule amabanja agatubangibwa

akunga ma suhaɓa mu cife mu ababuza ba suhaɓa jange man kan ari i cindi madaluman nake nai nake ke a ni manja. wal ya minni qabla min ni yawm al asuyi qiyama. musasura midida wano mbele ngan musa sura. masu ba allah subhanahu wa ta'ala